Mbadde very happy. Gukimanye ekintu kino sikirabangako. Nze bukyankuba wano sikubangawo nga enkubyewo leero. Badde y'amaanyimu okusinga biri byonna bye tubaddemu. Bannayuganda balabika bayingidde endongo eno basazeewo bawagire. Ensonga ki buli omu abadde afuna. Buli muntu afunye. Ekimanyi tewabadde flop yonna. Buli muyimbi afunye. Okitegera kati naffe tuddamu amaanyi tugenda kwongera oyimba, tugenda kwongera oteekamu obudde mu music ku kintu kye mukoze. Buli muyimbi okuva ku yatandika afu, okuva ku Asazeewo kuba yaggulawo. Yajjuza, buli omu n'ajjuza. Nange mwennyini n'ekikuba. Mungu n'annyamba watabayi wadde Katonda k'enkuba. Tofunye munaku awo okutyanga ekivvulu kisembedde nga ku Lwokuna ku Lwokusatu. Ne ku makya mbadde ntya. Mpaka ssaawa 6 bwe wampereza ekifaananyi ng'abantu bajjudde bali mu kusasula. Basimbye line ssaawa 6. Ey'amaanyi. Tulabe Navi yazze n'akuwerekera. Kati yeeyo laavu eri mu ndongo weewaawo mulimu abakyalimu enzikiza. Ate nga bangi. Tegera mulimu abakyusa, mulimu abongera enzikiza. Naye nze sijja banenya. Fiya. Ebiseera ebisinga bw'otya omuntu omaliriza omwewaze. Kati batya nnyo. Kati banneewala. Tegera. Bana abantu badde bangi nnyo. Babadde bangi nnyo. Nze siyimbirangako bantu bwe bati bukyambaawo. Sibayimbirangako. Ensonga lwaki munda mbadde yape. Badde nnyumirwa, mbadde sikaayana na muntu yenna. Weewaawo ndi mukaayanyi. Mbadde awo nga neyimbira byange. Abantu banyumiddwa, tebatoma. Kitegeera. So nebaza Mungu. Abayimbi abakumaddwa ku ngalo za togenda kijjuza. Kamiliyoni teyampa drop. Abirabye kyemanyi gyali mu America, Kamiliyoni obirabye. Kitegeera. Nigoza dda kubira engoma n'ozina. Eriba promoter yakujjako ekivulungu ebuli omwezi gumu nobati. Yanyamba. Kigenda kusala tunamanya akulabye togenda kukola. Yanyamba omuntu amanye endongo kati balamwe. Weewaawo bamugamba biki ebya politics. Bava ku kya politics asobola okusportinga n'alaba. Wano waliwo ssente oba tewali. Kitegeera. Muno temubadde mugamba ki balamu mumumanyi. Alina gwe yawadde ticket namwe mwennyini temutawanye zifuna. Kitegeera. Nange mwennyini yanyimye tiketi. Amazima ga Katonda yanyimye tiketi. Nze mwennyini nga nina okuwa famire yange. Bali bagamba agenda zigaba olw'okuba ayagala afunemu baafunamu. Ngabye. Twogeza amazima. Ola sigenze wadde mu wino sigenze wadde wa. Kitegeera era sizigabangako. Lwakuba leero wadde katigera akamu tegafulumye wadde. Kitegeera Kazibe TV tezigabye. N'abamu abantu wa sponsorship mwami balamu yabamye ticket. Kitegeera. Kitegeera kati so mu mbeera nge abantu bandaze lo nkakasizza amaanyi gange era nenkakasa mbu nze Uganda's #1. Kitegeera bisigadde simanyi. Yenze kali gwe kino wali okirabyeko. Wali watu mambo tanyumiddwa ndongo. Sijibakubye. Ndongo njibakubye abantu bangi nnyo. N'ennyimba teziweddeeyo. Kwe nyimba nina nnyingi. Ngasalawo okuyimba so yimbire ennaku 2. Buli kayimba kinali nnyimbyeko kayimba. Ziba 2 days and a half. Kitegeera when I'm performing. Wachoza abayimbi bangi tebayimiridde kwekiririzaamu nayimbira ebbanga ddene n'atasobola kukola ky'okozesa. Kintu abamutuufu bambi abamunafu. Kitegeera abamunafu abayimbi omuyimbi alaba abayimbi bamanyi. Alaba waakoma n'amanya level yanga. Lugogo esigisobola ganji esonyiwe. Sina Lugogo yokka. Bayimbi batya n'obufu obutini. Kitegeera so onoonya omuyimbi akuyimbire ku Freedom City n'agaana ogendayo. N'omunoonya ku PTC wa mitanda n'agaana. Ate kati kino kiwedde cricket over njimazi ganira tandika kugula bayimbi ngamba tegeka wano. Ngira kubanda waliwo sente. Kitegeera waliwo sente. Era omuyimbi yimba yenyimba nga biye nageno kuba yiti wano. January ngenda tegeka wano omuyimbi. Yenna ngenda gulayo omuyimbi omutegeke wano. Abayimbi bangi. Emikwano gy'obosobola okuwanirira ne bakikola nga bwe kikoze. Weyimirira olaba muyimbi kyayizo ayeta naye ng'asobola okukikola nga wano. Abayimbi kizibu eno Lugogo nzibu. Unless kati ngolinga kola wini nwaji. Noyimbira ebbanga notayimba yimba. Naye nga buli mwaka obadde okuba yiti ngobadde oyimiridde. Oba ojja so kikuba.
nesi toyinza kubanga obadde oyimba nga bwokola shows nga bwokola bushoshobo bulala olowooza ojja kuleeta abantu nga bananireesi ng'olinga nze abategekawo zamba kuba aludde oyimba sisobola mugula sobola mutekamu sente zange. I can't put my money in Zamba. Why? Zamba can't manage. ayine nyimba She doesn't have songs like who, you, she. She doesn't have songs, so I can't tolerate. olowooza looja gyabadde amaanyi apamye abikoze abayimbi abasitula abali tebakyaliwo tebakyasobola kati nkubuligano go mazima ga Katonda sizalawo abawagizi bawe mugenda kunyiigira naye abayimbi bammwe banafuwa nga bwe bajja abayimbi abaliwo ne banafuwa eno generation si yammwe tegeere ate kati tukakasizza kuba tuyimbye show zino abayimbi bonna teri muyimbi abalanze n'ebisayi bijjudde edda nga ne dropu zaabwe oziraba kati ze dropu ya Bobi Wine mbanjagazaaki eya gundi Chameleon mbanjagazaaki Bebe Cool mbanjagazaaki kale so osabe ya Bobi Wine ne ya Chameleon kati Bebe Cool for what use kitegeera kati so abayimbi abo banafuye mu bitiibwa tebasobola kujja sikenda bebaza nabebaza ku stage anti no interview yange wina lwali lwange saa yanyimbirako chorus sha umanyi nyimba gundi umanyi bali baita change olwa Tupac yaluyimba mwalimu yali amuyimbira chorus naye we didn't see her tetulaba I'm English nadamu esanyu lingi kwe kwogera oluzungu ndi musanyufu mwana mwede mumanyina kumanya bwempulira banji ate guno mwaka simanyina kumanya omwaka gwensinzo yimba ate mubasinzo zalawa ate gye mazo zule Uganda wano kola sente ngodda ku bigambo by'abantu tosobola kukakasa muna Uganda tosobola kukakasa kwanza nakuba cricket over wano buli omu ng'agitya mu 2017 buli omu abatajja gikola n'enkola sayina na music by that time nakola tujjuze cricket over okitegeera nendowooza kati ndi wakabi era ne banvuma afuta ne bagamba ogabye tiketi totumanyiira nenziramu era embuzi zakutu ne bagamba era totumanyiira ekitegeera nenkomawo era mukyakuzala kyekiri kute ne bagamba era totumanyiira ne kati nkomyewo neera bajja gamba sibamanyiira naye nze bisi ekikulu kola sente ekitegeera ate abimbi mugenda tulaga mwina sente zemukoze abagamba muli bakabi mugenda tulaga abawoza simafu omwaka guno tuyimbye nnyo tukoze biki nze nyimbye sisaaga omugenda tukakasa kwati byokuyimba biwedde katugenda tandika kulaga betujje mu kuyimba.